It's okay. The number of many Vawaja could do what? Tukankanya mukono leo sakule tunaigwa ku kuli soko tupoze ngemu kubanga Pat Itandike abantu batwandibayirizanga ka music ne tutandikanga nako yena maaso tujja kubeera nnyo informu nga bwe tuyitibwa bannaffe noza mutandisa okubayita bajje nga twegatteko ndowooza n'abatwogera n'abayogera ajja kubajjako akantu kano nabe ngaafuna obwangu azirungaze ffenna basigadde tukoze eki mba njogera kusobola okuba ngo tugenda kutandika ndowooza katutandike halo pulira banyabo ne bassebo mwenna abatulaba mu nsi yonna bannayuganda mwenna bannaffe abali mu diaspora tusanyuse nate okuba nti Katonda tutuusiza ku lunaku lwaleero oluvannyuma lw'ekisiibo ekibadde ekiwanvu ekyennaku asatu ekyabannaffe abayisiraamu tubeebaza okuba nti mumazeko ekisiibo era esaala zammwe zonna ze mbadde musaba nga naffe tubeegasseeko wamu ezimu zituyisiza mu kiseera kino ekizibu kye tubaddemu obulwadde buno. Olunaku lwolwaleero tuli basanyufu, tulina abagenyi ab'enjawulo abasinga obungi bannantalabika bavudde okuva mu bakiikiridde kumpi eggwanga lyonna, tulina wano amawanga ag'enjawulo mu kiseera kyekimu ate nga bamanyiddwa, ate nga bamanyi ebigenda mu maaso mu ggwanga. Olwaleero tugenda kutandika nga bulijjo, tujja kutandika n'oluyimba lw'eggwanga, bendere tuli mabega, tuddeko oluyimba lwaffe nakkemu yaffe ya People Power, then tutandike. Tetugenda kumala budde bungi nnyo. Twalina enteekateeka y'okuba n'amasimu nga waliwo bannaffe abagenda okukuba babe nga baparticipatinga, naye olw'embeera y'obudde n'olunaku olukulu era kiyinza obutasoboka. Katuyimirire tuyimbe oluyimba lw'eggwanga, then antemu yaffe. Uganda megorako, we lay our future in thy hand. United, free for liberty, together we'll always stand. Yabo, we wimba wingu. Olutalo luwedde, Tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule. Olutalo luwedde, tuliyambale ngule, tulivimba mu Uganda empya. Mwebale nnyo ssebo,
Abba Faisal. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Ayi Mukama Katonda, tukusaba osse ebigendererwa byaffe n'ebirowoozo byaffe bye tugenda oweereza bannaffe nga tusabira eggwanga lyaffe lino lisobole okweta tulisabira live mu buwambe lidde mu mikono gy'abo abantu abakulembeze bewassaako omukisa gw'okukulembera eggwanga lino livemu abo bamusibira mu ggwa oliwe abakulembeze abatuufu. Ayi Mukama Katonda tukusabira nga bwe tubadde tukulaajanira mu kisiibo kino nga tukulaajanira olw'ekirwadde kino okitugobere kyeyongerereyo ddala ewala eyo wadde wano mu ggwanga ewaffe tetunnakiraba naye nga bannaffe bo bakakasa nti kyatuuka. Tusaba obeere bw'okitutaasizaako ddala otaase n'amawanga agatulinaanye ne bannaffe abali mu kukosebwa bonna bonna gye bali obeere ng'obataase. Mwebale nnyo, mwebale ddala. People power, our power. Banyawo ne bassebo, olwaleero tulina abagenyi ab'enjawulo. Twabagamba nti twagulawo live talk show eno lunaku olwa Sande etuyambenga okutubangula n'okubangula abantu baffe okusingira ddala banneekolera gyange. Ebiseera ebisinga tugenda kutandika okubaleeta bo bennyini physically nga tuvudde naddala mu kiseera kino bajje nga bagezeeko okunnyonnyola embeera gye balimu wansi n'engeri gye baagalamu enkyukakyuka bagenda kuba kwekwatirangamu era kino tukyakiddukanya kati mu kiseera kino kimale okufuna omuzinzi ogumala then tukibakwase abantu baffe aba informal sector babe nga bakyeddukanyiza. Mukimanyi bulungi nnyo abantu abo bali ebitundu 7.5 ku 100 mu Uganda. Abantu abo bantu babuvunaanyizibwa tetugamba nti abali mu informal naye mulimu n'aba degree abali zotinga kukola emirimu egiri informal kubanga eggwanga lyaffe teryabateekateekera bulungi ate n'emirimu egiriwo tegikola ki tegimala. So omukutu guno guli special gwa informal sector era twebaza ab'olujjuliro, twebaza lobozi lya Uganda, twebaza ne timu yaffe ya informal sector Kyoto, twebaza ne Ghetto TV okuba nti bawaayo obuvunaanyizibwa okujjanga wano ne batukavalinga. Kale bwe kiba kyetagisa sponsorship okuba nti no program eno egenda mu maaso okuba nti esobola okutambula neva wano netuuka wansi deep in Mbale everywhere in the country netuuka mu Western region netuuka buli wamu wonna abantu bano nga basobola okwebereramu nebibatuukako byonna nga basobola obinnyonnyolanga lunaku olwa Sande. So yensonga lwaki tuli wano. Akambanjulire omukulu gwe bayita Sam Bukens Mali ono omusajja muluma saaba ava Mbale sebo abantu bakubire ku mubala yenkola yaffe wano. People power. Omukulu Wakayima Musoke Sereko okube wa Kiso sebo abenansana obakiikiridde leero. People power, our power, la cha tulina omusajja ow'amaanyi omukulu tegusuulwa olwayo tugenda kufuna omukisa ogusooka okuwulira ebigambo bye ebikwatagana eddana revolution naye afubutuka mu Nakawaawo. Nakawa erimu abantu abali informal oba bagwa mu informal sector bangi. Kale sebo tusuubira nti eddoboozi lyabwe osobodde tulusa ne tuba nga tuwuliziganya sebo abantu bakubire ku bubala. People power, Our power. our power, People power. people power, Our power. ra. Gwekyo kigadde bulungi. Tulina omukyala birungi Jacqueline. Oyo aze wano agenda kutunnyonnyola ensonga ezikwatagana n'emirimu gy'abavubuka. Ebizibu bye basanze ng'emirimu gyeyongedde okubula n'akatubagiro ke balimu n'obweraliikirivu. Nyabo tukubira omubala. People power, our power. Omukyala temumuddamu bannange nyabo tukubira omubala baddemu abateeka. People power, Our power, our power. people power. Tulina omukulu suka bweyanjula. Tamaribra, people power, Our power. our power, People power. ra cha. Sebo swaka tukubira omubala. Ntale Kalema Christ okuva e Nansana
People power. Our power. Our power. People power. Ra. Robert Mutebi. Oyanyu. Robert Mutebi, omubaka agenda okukiikira ku ya constituency mu parliament eddako mu Kasana district. People power. Our power. Our power. People power. Kakati nolwaliro buli omu agenda kudiscussinga topic ey'enjawulo. Mukulu Mutebi ono katutandike naye right away kubanga obudde tulina butono ate tiimu gye tulina ewerera ddala ate abasajja bano n'ebigambo babiina. Agenda tunnyonnyola obuvo n'obuddo lwaki Africa ekyalina obuzibu ku bbanga eryongera okukaza wakati w'abavu n'abagagga, lwaki ekyalina endowooza y'abafuzi b'amatwale. Olaba ebyabadde China abantu baffe babeera sitaaka ne tukkiriza naffe ng'ate Abachina bali wano bo tebali sitaaka naye nga baffe eri bali sitaaka era nga tuyayana bajjayo. Lwaki Africa n'abakulembeze baayo bakyeguyiriza ssente ne science okuba nti abakumira abantu baabwe mu busibe? Lwaki tetulina bakulaakulana? Ebigambo ebyo Mutebi abiina, mpozi ajja tunnyonnyola ne ku kyebbula ly'emirimu nakyo ajja kikoonako. Era tugenda kutandika naawe ssebo, tandikirawo kubanga abantu balinze dda obudde. So mukama waffe mu informal sector Honorable Nyanzi asinga yagenda okukiikirira Kampala Central mu parliament eddako. Tweyanziza nnyo okusookera ddala olw'entegeka eno okuva covid we yatandika. People power twebaza Katonda nti abantu abaweema omulimu okutambuza ekirino tebeebaka, lekasaba balowooza ebintu ebiyamba okututwala mu maaso. Basebo ne bannyabo tusanise okubeera nammwe ku lunaku olwayiri luno. Njagala okusookera ddala nga sinagenda mu maaso mbanga obw'ekitalo okutuusa okusaasira kwange eri amaka ga mukadde wange Mugerwa Moses Ekalagala mu constituency yange y'Ebukuye Kasanda abaafiirwa taata wiiki eyewedde. Neebaza abatuuze b'Ekalagala mwenna okusobola okubeerawo ate ne mukolagana bulungi n'ab'ebyokwerinda ne tafuna buzibu ate mu njega eyaleetugwiridde. N'abakrisitu bonna ababukuya Ekungwawo parish mbasaasira nnyo olw'okufiirwa n'abakrisitu bwe twaziisa eggulo e Makokoto. Nsaba Mukama Katonda ayongere okubeera namwe. Njagala okwebaza buli munnabukuya ne munnayuganda yenna ayambyeko abaganda baffe abasiraamu ne bannyinaffe nga bali mu kisiibe ekibadde ekyenjawulo okukira ku kye twali tulabyewo. Kino kyakoma okubeerawo ne jjajja wange tannazaalibwa 1918. Kale buli omu yabadde munnabukuya ne munnakampala ne munnayuganda ayambyeko abasiraamu mu mbeera eyo. Ngenda kukoona ku nsonga bbiri. Okusooka ndoka ngende ku chairman kyayogedde. Waliwo ekigenda mu maaso e Burundi wiiki eno ku Wednesday ndowooza bagenda kulonda omukulembeze w'eggwanga. Omukulu Mwami Nkurunziza ye mukulembeze asoose Burundi okubeerako emyaka egiwera 15. Jean Badeo Bagaza ye yagezaako eri musajja munnamagye bwe bamukasuka okuddukayo yaddukira nawano mu 87 yasooka okukulembera eggwanga eri emirundi 2 naye batitafunanga mukulembeze awanvuye ennyo paka Nkurunziza bwe yajja n'ayagala okukola owaffe wano kyali mu kukola ekitera okuzza eggwanga emabega. Naye abasinga tebamanyi lwaki omanyize ndabanye ebintu ebitambula okumpi ne Africa nenjjamu ebyokuyiga kubanga ebintu ebisinga ebibadde mu Uganda wano biddiŋŋana nga abakulembeze abatutwala bakopye balina kwe balabira. Nabagamba abantu ettoggo mu 21 parliament abasajja opposition mu Togo baagaana okwesimbawo mu kalulu ako. Naye akalulu k'ettoggo 21 abaagaana okwesimbawo NRM yeeri neeyitamu kadda ne kabaluma mu 24. Pulezidenti waabwe Nasingibe bwe yafa sipiika yali bweru ne bamugaana okudda. Bwe bamugaana okudda bamugamba Muzeeyi Kadaga eyo gy'oli resigningira eyo. Kaakati first son weeri ebiseera mu 2014 yali MP ng'akalulu ka 21 bano ke baaganye okwetabamu ye yakeetabyemu. Tulina okuba abeegendereza ennyo naddala ffe abaana abato ffe ab'obulembe guno Mutebi Omwagulanyi okubanga ebintu ebyo tulabayo kubanga bijja tuuka ne wano. Sipiika bamugana okudda first son weeri kubanga yali MP Faule Nasingibe abeera kuko omusobola binoonyako ne bamugamba nti kati ye sipiika. Ne constitution naye bagamba nti sipiika singa omukulembeze afa sipiika yafuuka omukulembeze okumala ennaku 6. Njagala okubabikira nti Faule Nasingibe akalakasa ettoggo okumala kati emyaka 15
era balina ekyobugaga bakita phosphate kiringa golodi wano ne oil nze wange gyenveeka sana tulina golodi era lutalo lwennwanyisa kubanga amafiya baagala mubba naye Paulo Nasingibbe eggwanga limulemye nnyo nti ministry ya energy eya mukyala Irene Muloni wano eyeeri tekyasobola kukola ku phosphate oyo emmeeza kati ekola ku kyobugagga ekyo eri mu nnyumba ya mukulembeze w'eggwanga n'olwekyo kikulu nnyo ebintebeeze mbikoonako lwenja ku mikutu gino okubalaga nti nno weeri ye yayitaawo kakati olabanga mwana munansaasira asabye akaluko bw'emupi ne mutuulawo ne mukuba engalo nze mba nalabeyowa gye tulaga n'olwekyo e Burundi batuuse wano kubanga oyo mwami teyandigenze mwami Nkurunziza ensonga esooka ogittaanye yaddira ekyobugagga ky'ensi n'akiteeka mu state house nga olaba kati corruption weeremye institutions ne tugiteeka mu state house ekyo kikyamu olwayo no nandifunye omuntu annyonnyola ku bya oyiro ow'ebunyolo eyo naye ekyondeza ekitwe ekyokuyiga kubanga nabyo tebinnyonnyola exactly twayogera wano wiiki ewedde ku bukulu bwa institutions okubeera nga zikola bwe ziba tezikola ebyobugakati ng'ebyo ebirina okubeera managed systematically bimalira mu office ya mukulembeze w'eggwanga ng'ettoggo kati ettoggo nawulira nti abaana 3 ku 100 bali malnourished kubanga institutions zikola kibannange tezikwate nga balina exactly ate nga balina ebyobugagga n'olwekyo e Burundi nebaza Katonda nti omwami ono akkiriza pressure n'emutwala naye mututte si lwa nabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya nga ffe bokka ekyenjawulo ekibadde e Burundi sebo kyamaani mukulonda kuno kuliwo wiiki eno ate civil servants n'ab'ekibiina ekiri mu buyinza e Burundi bakola omulimu gwabwe gavumenti bwe omanyi bwe tuwagira nayingira movement eno era bino mbiyumbiramu byemanire okwogerawo nayingira movement eno si lwakuba nti Honorable Kyagulanyi nayingira movement eno kubanga Honorable Kyagulanyi yayongera nnyo okunkona kulowooza okunzijukiza bennalabanga nti ne bwavaawo kikafuuwe biri tebikola ki tebivaawo Boris Museveni bwe ajja mu buyinza abasinga baamugoberera lwa bigambo byeyogeranga mu 81 naye ate bwebaludde naye bavudde ku bigambo byeyogeranga nalaba video gye nalaba mu 98 ng'ali mu kukuba oboti kubanga oboti yalina programu nga bagenda kwewola video nibazaali 2 eza $2 tukolereire eve wano paka Kenya obudde buno nga tutagala ne truck drivers ekyo kati singa kyatutaasa dda naye ate bwe yajja n'akikuba nga ye ate ebirowoozo byaleeta olaba birungi naye ate nga bibye ng'omuntu naye abaamugoberera nga bagoberera nsonga enanga mu pyangazze byabayogera bagoberera olupya exactly however omukulembeze bw'otambulanga naye n'atandika okuva ku mulamwa ku bye yayogeranga mmwe abatambula naye musigale ku mulamwa e Burundi baasigala ku mulamwa mu 2015 bagikwatako erisebo baali bageza kugikwatako e Burundi naye baali bagikwatako vice president wa constitutional court Yoweri n'alizayininga kubanga baali bakola kikyamu baali batandise kuwagira mukulembeze so si bukulembeze n'ava mu ggwanga n'agenda ebweru nkubira omulanga abali mu buyinza nabadde sinajja wano sobola ndenda badde documentary era gyengenda okunyumizaako nga malirizaawo eye Mobutu Sese Seko yayonoona Kongo n'agizza emabega emyaka nga 10 naye minisita wa information baali bamuntabyinga mu 99 ne bamugamba nti bwe battanga abantu wano ne babaziika mu nnyanja temwabirabanga n'agamba twabirabanga naye nga tutya okuttibwa temusirikanga mwabali mu bukulembeze ng'omuntu gwe mwagoberera ng'akola ebirungi acyankalanye n'ava ku birungi n'alanga okukola ebiki ebitali birungi ab'e Burundi batuuse ku kuwangula kuno nze sida kumanya Burundi n'abaana awangula n'ava mu ruling party naye nga bakyusizaamuko ne bateekawo enkola endala ne babreakinga monotome y'abamafias n'abantu abalala ababeera complacent along the way kubanga babalatuddeko nyo naye nga kyejja kubanga vice president wa constitutional court yagaana n'abula nagavire sigenda mwongera kisaani prime minister Bill Mukaga olwa corruption n'ava mu nsi n'agenda ebweru n'alizayininga vice president naye n'alizayininga onalebeseka ndi mutumidde kakati ekintu ekyo tekyava mu Bobi Wine tekyava mwami Bobi Wine si alina okuba emiggo
ffe okufuna enkyukakyuka Nyanzi si alina okubwa emiggo ne mutandika n'omulangira nti ayagala bwe MP gy'obeera musango ffe ofuna enkyukakyuka nammwe ab'NRM bwe mulaba ebikyamu tetwetaaga kudda eno kyusa munda wooli omulaba nti mubudde genda maaso mukyusa mu budde emabega wali nga bongera bakyusa term limit byalinga bya kisaazisaazi abali mu parliament ne batafaayo ku kintu ekyo ne balowooza nti omusajja amutegedde ku myaka ekyali ekisaazisaazi bagenda okuba engombe mu parliament ng'obudde buyise n'akiyisaawo olaba wetugenda nabo kati bakyekanze bagenza okwanga okulya sente mu palamenti kugamba ekintu ekyo kireesinga otya mu mbeera eyo gyoba okwogera emina egisinga omanyi abantu abatufuze ennaku zino ogyeko Ethiopia ewalala enyo mu Africa kibula era mpozinzeemu ndi mu kunoonya ewalala kubanga Nigeria bwali yali mu 83 yali munnamagye kuva nkaaga yaliko president 83 era kati n'abaddira myaka 34 ono mukodomi waffe wano we South Africa yali wano Entebbe mwene ensinga tuba tugudda Nelson Mandela si mupya Kenya kale maybe muzzukulu wooli kumpi oyinza okugamba banye mutabani wooli naye abasajja bano abali mu tukulembera siga ntuboogerako bubi naye balina tactics zaabwe ezaabakoleranga mu gyataano mu gyenkaaga Kivola Africa yagana otambula kubanga ezo ze zaakolanga kaakati obudde buno gwe bw'otambula naye nnyo ojja ttomera Kivola babogambye ba MP baffe babatega akatego kubanga oliyo ekintu ekimuwangaza ekyambulidde gwe tokimanyi naye singa bayimira okulweggwanga supervisor wange Honorable Nsamba mwebaze ekasanda yantwala mu kuleta mubende bannaye WNRM naye yalabayo n'agamba nsigenda kukola ki kutambula nolwekyo ekikulu si kibiina naye morals z'abantu ne values zebalina ery'eggwanga lyabwe kati natuwuliriza ayinza okwebuuza ebigambo bino byeyogera bigira mu informal sector yes kubanga ekitundu ekisinga obunene mu ggwanga lyaffe mwe tugwa ate n'ekirala abantu abo kati abasinga batusooseeyo mu kumanya so omuntu aye naye nawulira ebigambo bino tagamba nti ate ffe tusaanidde abayivu tebabitugamba abasinga obungi basirika busirisi ate sebo nkubuulire informal sector kati mu Kampala banjogana Honorable Wakayima ng'enansi natanafuna nambeera abantu abasinga bali mu kukaaba olw'emmere ababadde massively affected by informal sector oli alina akabaala ke wali abantu balooza informal sector gundi pikipiki na bodaboda na taxi n'abalina obubaala wali by informal sector abalina akadaala ka Rolex by informal sector kati abo akasente kabe kabagwako naye ebintu bino ebibaleetedde okukaaba enjala ababisazeewo babadde bayivu Kivola Robert Kyagulanyi mwagala nnyo president wange addako ayagamba bw'onaagana oleeta gate ewaffe tujja kulumba mu parliament kati kyekirwese era kati sewo era okutegeeza informal sector egenda kulumba omanyi ng'eddakiika ze wakwogerera ziringa mbolayo eddakiika 3 kakati waliwo okusooka njagala nkone ku nsonga bbiri esooka yabadde enkulu nnyo bambuuza mu luzungu how do you envision the post-COVID effects on our jobs and employment baganda bange bagenda kikoonako kigazibwe naye waliwo ensonga bbiri nzemba njaga okuyisa ku kino then malize n'ekisembayo ekiriwo kati kyaliwoko mu 1929 the Great Depression mu America ebintu byali bibiri kubanze bwe tuba mu njega nsooka nembikula ebitabo neŋŋamba kino kyaliwoko how was it handled kati if they handled it better then you go by the book kyakolebwako bakikolako batya exactly kubanga tewetaaga nnyo kuba mugezi film star kuyisa bantu mu kizibu tewetaaga nnyo kuba film star kubanga obeera ku TV naye nga tetona ekyokuzoekizaawe oluusi osobola n'okubeera emabega Mwami Uhuru yakola press conferences ntono waffe naye nga banjegane Honorable ono ye already eri batambudde dda bali mayiro 5 ku maaso gaffe kuba bataddewo biliyoni 53 zizigenda okuyisa naddala informal sector mu njega eno eddako era yaguze desk ez'amasomero ye teyagambye ng'owaffe bwayagambye minisita nti bwe mudda ku ssomero mugende mukole social distance owe Kenya yataddewo akawumbi kamu n'agula desk emutwalo gumu kubanga abaana abadde mu kirasi ey'abaana 5 social distance kitegeeza kirasi emu egenda kukozesa ebibiina 4 awo gavumenti mu mbeera eyo wootegeerera oba wagironda kuyambako okitegeera kati ekyali mu America mbadde nkyogerako wano ndabyeyo ng'ebimu bigenda kujjawo wano as a result bibiri ebiriwo ekisooka tugenda kwongera okubeera abaavu
kati tulabula abantu baffe yagalagaana tugenda abadde bakola amagoba gagenda kendeera kakati ffe abamalowooza tujja wano ku tv ne twogera nti tubeera tucriticizing government yokka naye tuleeta ne solutions njagala okukozesa akanyomero kano ate okukubiriza abavubuka bannaffe okukubamu emisinga kati okuba n'amaanyi agakola okukubiriza aba informal sector nti akaseera ke tugendamu gavumenti tennabalabula nti kagenda kuba kakazigizigi ffe katubagambe nobagamba muyinza mutya okweyubula bw'oba obadde olina emmotoka ne pikipiki ng'olina ka bizinensi okatunda ngoye obudde buno woogenda akaseera akaddako mpozi na gavumenti erese esente ezikuyambako abaguzi bagenda kukendeera ogenda kuba okola amagoba maki matono kitegeeza emmotoka gyesonyiwe sigaze genda ku mikolo otambuze piki waakiri okumala emyaka nga 2-3 paka insha Allah mpobweni nga ze mbuyinza n'akola ki osanga n'atandikirawo n'atugatta ku sipeedi y'ekitalo lost opportunities for economic growth and personal development eno embeera ebaddewo sebo gyebansabye okunyonyerako abantu egenda kuleetawo less economic growth. Keith Muhaganizi muwuliriza nnyo, not a big fan of his naye muwuliriza nnyo, permanent secretary wa Minister of Finance yagambye wiki ewedde nga agendako ne parliament nti growth yaffe ebadde egenda kubeera ku 6% kati eri 3%. Munnabyabufuzi bw'ayogera ekyo ate kati gw'ogenda mpola yinza okuba etegeeza na 1. Kitegeeza whichever it is nti tugenda kukula mpola. Bwe tukula empola gavumenti ebadde leeta geometry sets ebuku yeewange ng'ereeta 10 egenda kuleeta emu kubanga ne bamafia balina ez'okubba. Ekyo nkikola ki bale njala kibagamba lowered production. Nalabye nga waliwo amasimu ge bagenda tutunda Morocco ejjo nalabye batwala omutwalo gumu 8 kijja buli week ne kijja kuba kizibu ekyo bwe tulaga wano ng'abakozi tebakyasobola kujja tuukawo kukola masimu ago. We are going to lower production which results into lowered GDP ey'eggwanga. Consumers will postpone purchase of some items. Waliwo abantu wano nga batunda masimu natunda iPhone nga ikwa badalira sente mu Kampala wano kumala emyaka 2. Mwana ajagula ikatero iPhone kitegeeza katwala omukisa guno kulabula fa aba informal sector nti weeyubule tandika okulabayo. Bwe tubeera mu mbeera bweti mu America sebo kalize tusoze ku mulimu gw'abaki gw'abatuuze nga sinagenda gwa gavumenti. Ffe tusoke let us learn to diversify tekiŋŋaana kubanga nga badde nvuga takisi ate nentandika n'okusiika Rolex tofuuka waggulu. Gw'abadde avuga bodaboda kiki ekigaana kati ogende okuteekako data n'olanga ku Facebook page yo nti you are a delivery man. Bw'oba kale ekyo kikuswaza mu bagirlfriends bo nogenda kutula nogenda nti nkola ki notako n'essimu zo kitegeeza guno omuggalo we gudda togenda kulinda mukulembeze wa ggwanga mpola. Ffe Kyagulanyi kyatugamba okwebeerera mu ssebo nolwekyo mwebeerera let us diversify. Nze nina yiika 10 ebukuya era nazibwaddeyo ssebo mu covid ono bali ono wange baliyemu amatooke abatalina yiika 10 baliyemu amatooke naziteekawo sinze kuzirya ate sizitunda kulaba nti abatalina mwasizi bafuna ku mmere. Luli kyekyali kigendererwa kino bwe kyajja era abatakisi batemu enkota 50 nikibaliza Katonda nembaga abaddeyo ne wiiki eyazzeeko ekyo nga siri nayo tewetaaga kuba ebibukuya kati ze seetaaga kubeera kiranye abantu baffe aba informal sector abo kubanga basinza okubeera affected mu kiseera kino. Exactly ekyo nja kikola naye nebaza Katonda nti nno ekyo nze nakulemberamu n'abantu ne bakola ki ne bagattako gavumenti mu mbeera eno mpozi agola bubiri ku kino bukulu. Unskilled urban men and women are likely to face higher unemployment rates. Luli obadde osaba omulimu ku Bukedde TV okugeza nga baagala diguli emu bwayagala mu accounting omukyala nga accountant bayinza okuga nti baagala accountant naye n'okubeera ne diguli mu business communication manya mu ya business administration ng'olina neki ne CPA kati kigenda kusukkawo kubanga abakozesa bagenda kuba n'abantu bangi abatambula ku nziri zaabwe okukola ki okunoonya emirimu. Tutwala omukisa guno okulabula abantu baffe nti ekyo nakyo mulina okukola ki okitunda temwesiba nnyo mu kibuga bwe kigaana tugende mu kyalo tukole ki tuzoganye ate tulime tukole ebirala. Ekisembayo gavumenti erina okukoppa nze kankozese example ya Kenya. Mu America mu 1929 kino bwe kyaba era bukulu Kenya era nayo kulonda omwana omuto omuvubuka akyalimu embavu kiyamba
kiyamba oli mu kizibu kubanga Uhuru Kenyatta teyayagadde kwewulira olowooza nti amanyi nnyo wadde agenda ebintu byonna bye yakoze ng'ayogera jjo mwenna baabirabe yawadde 8-point stimulus package ng'atunuulira America yakola etya kubanga baali mu kulonda ono Herbert Hoover Roosevelt namubakalo najjawo mu 32 n'atuukira mu buzibu nga bwogone bwagenda okusanga omwaka ogujja naye oli omwami yateekawo ebitongole ebyekiseera ebigenda okuyisa abantu lwaki kiri bwe kityo bakagula ndi ensi ya Kenya ebadde eyita mu kulonda eyaffe ebadde eyita mu nsiko kati obuzibu tumusanga era wano waffe olaba akujuliza nsiko Nyamanza soko wekweke mu kisiko owulirize nolwekyo nze nkubiriza gavumenti bino tubijjemu ebyobufuzi tuteekewo ssente ku mmeeza ziyambeko abaana Kenya bataddewo biliyoni 5 ziyambeko bamufuna mpola informal sector SMEs small and medium enterprises abalina obuchapati abalina eddala z'ekyapati abalina boda kati safe boda ekola ssente obudde buno abaana baffe kizibu nnyo nawulire babagamba nti beekolamu ebibiina ba boda babubiyanga nabo bagende ku mutimbagano tebakisobola kubanga license bagenda kukoza obukadde 3 gavumenti wena oleetera ssente awo naye gamba abali organized nga mulina papulezero authentic muntu wa wansi be tulwanirira mu kikolo bwe mutekyensaba kibeerewo kuba taakikole ne taata amaliza ne kano wambuuzizza impact of sell out of the revolutionary patriotic movements to the NRM ako tabankayiseewo nziruke kubanga kakulu obudde buno njagala bategeeza kubanga abantu bafeeyo bukuya okugeza bawulira ebiri e Kampala eno Kampala ositukosa abantu bagenda bakola ebyekyejo eri tutandika obirwanirira ate nga abantu bali mu byekyejo olaba abantu betweta movement nga babyejo abantu baffe abava ku mugwendo guno ne baddako ewalala nabadde ewaka nenjukira Mwami Museveni yajja atya ebimu ku byasinga okukola obulungi kwe kunyakula nkubuulira Jeno Kasire Gwanga nze yali LC5 wange mukadde nga yamukoleko nga kansale bukuya yali LC5 w'emubendo naye okuyingira mu gavumenti yava mu Fedimu bamunyakula baze banyakula abantu bemulaba mukyala Nakiwala Kiyini n'abalala ekyo ekisooka si kipya nolwekyo twala omukisa guno okutegeeza abantu baffe nti ebintu ebyatuleetera okuyingira mu kisinde kino tebinnakola ki tebinnavaawo ate n'ekirala njambayo example 2 era nga nva ku kino ekintu mu 1958 Congo yali yagala etwala independence omwami ne kukifaananyi wali Patrice Lumumba Ssebo namaliriza ye yali munnamawulire okusooka yali Belgium agenze okuwandika kuwaayo obuyinza independence eddira abakongo naye Lumumba n'alaba Mobutu nga munnamawulire n'amuga ogenda kubeera sekretary wange n'amuleeta musira singa private secretary we nga bali mu revolution kubawo baki bazungu kubawo bubbi kuzza byabwe n'amufuula oluvannyuma ennyo chief of defense forces njagala okukutegeeza nti yamulyamu olukwe era Kongo n'eddembaga nga bwe natandise emyaka 10 neebaza Katonda nti bino Honorable Kyagulanyi abimanyi neebaza Katonda nti bino yabimanya nga tanatandika kino kakino ekyatutuuseeko kitwongera maanyi nti ebintu byetuyimiriddeko bya muzinzi kyova olaba abantu babakimamu nsaba Mukama Katonda babeereza webale nnyo omusajja ono mukubireko mu ngalo kitegeeza tebabba mu kifulukwa ewali content gye otyo lwakuba tebajja ku content eyaddala ate enzibu bakimayo etali mu lububi naye nno sebufe lwakuba situlangirira bakyuse nga bazze waffe abakyuka nga badde ewaffe kasitati balangirira enali mujja kutandika okukaaba naye ate era betwakamujjako bangi temulowooza nti Muzeeyi Museveni ali bulungi abakyala nga Walukamba Bansamba abasajja bonna bakyusa okujja okwegatta ku mugendo guno bangi nnyo okusinga ye batutte ate ne betutwala ffe tutwala matiriyo ye batwala betwatendeka ate bajja kutuuka ekiseera bakomewo so webali nnyo ssebo webali dda naye era n'okutwaliza wamu banne bonna abakyuka tewali n'omu agenda n'abantu banne bonna abaleka eno ate bwagenda eri anyiiza balala kubanga oli abaakoleredde ekintu bonna bagenda kunyiiga bakole ki
bakomewo. Era batandise dde okunyiga. Exactly. So weekend ejja tugenda kutandika naffe okukwaniriza abagenyi abava mu NRM era tugenda kutandika omukolo nga informal sector. Abantu abadde babulira mu NRM bangi nnyo bagenda kutwegattako era emikolo egyo tugenda kutandika ogikola. Tubalagene style gye bakolamu ebintu etali eyo yaabwe ey'okumala okubagula akawunga. Omukulu avudde waggulu bannange mu bufunze ayogedde ebintu byonna byayogedde bigwa mu police era tuteekateeka okufulumya manifesto yaffe nga people power. Mugirindirire bannayuganda mwenna. Erimu ebirungo ebikwatagana n'omuntu wa bulijjo n'enkyukakyuka ennungi gye twagala mweri. Naye omuntu omukulu gujja kubeera good governance. Ekirala kyemba tegeeza bannange omukulu ono byayogeddeko mu bufunze ayogedde ebigambo bingi nnyo naye akuba omulanga era tukuba omulanga omuntu yenna alina waalima akataka waalima genda osimbeko emmere kubanga kati bwe tugenda mu maaso awo si byangu obuzibu bugenda kubaawo tugenda mu katubagiro kabe yanfuna genda osimbe emmere wonna wooli genda osimbe emmere n'awaka we muli wonna wonna musimbe ebibala musimbe ebintu byonna ebisobola okuba nga biriibwa. Awasobola okusimbibwa obutungulu busimba awasobola okusimbibwa ennya bw'ogenda mu nsi z'Ebulaaya eno enkola gy'eri nnyo. Tusale amagezi tukole cottage industry ku bintu ebyo ebirina demand. Bw'ogenda e China buli maka mulimu ka cottage industry abafulumya buli omu alina ekintu kyafulumya katugambe ku TV nga oli kintu ekifulumya okufulumya TV omuntu agifulumya omu omulala afulumya screens omulala afulumya socket omulala n'afulumya transistors ne bagatta ne baba nga amaka ago gaba gafuna. Ekyo kakati wano ebintu ebiri ku demand nga sabbuuni ebizigo emmere ebyokunywa tukole cottage industries ne government singa ebadde lumirira omuntu wa bulijjo yandibadde eteekawo loan schemes ne bayamba buli famire ne baba nga ekyo kintu kisinga ddala obukulu. Awo tujja kuba tukendezeza ebbula ly'emirimu nga ne income yeeyongedde. Abakubiriza okukendeeza bw'obadde onywa ekipa za bbiya 10 osobola okuva ku mwenge kubanga bw'otagunywa tofa oba n'onywa ecupa emu n'obeerezaamu mpolampola lw'ogenda ng'omanyira okugwesonyiwa. Bw'obanga obadde olina luxury kugenda mu bbala ebintu byonna ebisinga kati tugenda bifunza naddala nga tugenda okuva mu lockdown eno. So mwebeereremu ekigambo ky'ebyennyingiza naye tulina okwegendereza ne tuyambagana kubanga wagenda kubaawo high crime rate. Obuzi bw'emisango n'obumenya bw'amateeka bugenda kweyongera. So gwe omugagga ennyo fuba nnyo okulaba ng'abantu abakulinaanye tebali bubi nnyo kubanga bajja kukulumba. Obwamalaya n'ebikolwa ebifaanana bwe bityo bigenda kweyongera naye tusale amagezi tube nga tuyita mu mbeera eno. Kati mu kiseera kino ngenda kuyita omusajja gwe bayita Sam Bookends Mali okuva e Mbale atutabbira ebigambo sebo mukulu Sam Mali. Tujja kusooka tujjukire nti yadde ngenda kukozesa Luganda tujja kusooka tujjukire nti yadde nga ngenda kukozesa Luganda ndi musajja Mugisu okuva mu nsozi za Mount Elgon era ng'omuzungu tanaba kujja olusozi olwo bali baluyita Masaaba era lwatuumibwa kuva ku jjajjaffe muyita Masaaba era yekka yalina olusozi mu Uganda oba ne mu Africa nti ye Masaaba alina olusozi Masaaba. Ndowooza mbabuuzeekera mu Lugisu nga mutegedde muliyo Namabeene mwanyala kimirimu mwanyala kubonaabonera mu lockdown nga sunya kwakendako nibulafu kwabona bashefeta bandu bakufiireko bakali nenga mbazi kunya kwakola taawe kulira buliri sunya kwetsa kwabasiikako ta nenga kusaba weere kuli akuyete kubire mu mbeera eno kunyalise kubabona mulundi ukundi. Bangambye njogere ku ngeri bakama baffe abakulembera eggwanga gye bakuttemu embeera ya coronavirus abangi gye bamanyi nga COVID-19. COVID-19 kigambo kifunze kyafunzibwa nti no obulwadde obwa virus obwa 2019. Nja kusooka breakingeko nti prior the lockdown the country had the following challenges. Nga tebanakulangirira bulwadde buno mu kibuga kya Wuhan e China. Uganda twalina challenges zitino okukkiriza nti
oba oli awo zatuleetedde ne problems mwe tuli. Twalina challenge esingira ddala mu Uganda gye bayita massive unemployment, ng'Abannayuganda 70% tebalina mirimu, n'abalina obulimu nga bwakwekwasa. Nti President Museveni yabayita nti hand to mouth. Abaganda ne bagamba nti mmere ya leero, so nga ne beerabirayo akagambo kennyini akatuufu nti baali bakola mmere ya kati, si ya leero. N'abakola ey'olunaku nti olw'olunaku ndumazi batono nnyo, bakola ya kati. Omwana asooka n'akasuka omusenyu ku sayiti n'aweereza mukyala we kabagula ebijanjaalo, so baakolanga mmere ya kati. Waliyo oluyimba abayimbiro batera okukozesa olwanyumanga ennyo, nali simanyi nti lujja kuntuukako nga sinafa nti zenkolawo ze ndya. Twadigidanga nga tuli ku luyimba olwo, tumanyi nti it was a problem. So massive unemployment twali tugiina nga challenge enkulu mu Uganda. Twali tulina problem ya land grabbing eyali ekutta akati. It was the order of the day. Abasajja abaali n'emmundu abambadde uniform n'emmundu za gavumenti nga be banyaga amaki amataka, bakunyaze ettaka era oddukira gye bali gy'ogenda okuwaaba, bolina okuwaabira. Kone kabira akatogo kennyini nti anyaze ate gwewaabira. Omukazi yakaaba mu lulimi lwesinali sisuubira, nali kyagamba nti obenyidaka babanyaga lyabagisu. Omukazi n'afubutuka erusanja nti munyambe bajenzi, munyambe bajenzi. Nengaba nti kumbe tekirina bwe kiritaliza. So challenge yo twagirina. Challenge number 3 yali poverty, obwavu obuyitiridde, bagita hard biting poverty, nga obwavu obutuukira ddala ne ku busomyo mugumba nga butwetoolodde obusimo, nga tomanyi kyakukozesa, bw'ogattagatta demands ne income nga tebimakinga naye ng'oli olwa Katonda. Era eyo challenge twali tugirina nga corona tanabakola ki, tanabakujja. Waki bata heavy taxation, gino emisolo giyitiridde nga nagenda okubalirira nti bw'oyingiza omutwalo butuufu oyinza okuba nga olinako nusu 700 oba 1500 ekisinga obunene, nga sente zonna ezisigadde ziyita buyisi mu nsawo kuddayo eri gye ziva. Nagamba omwami omulala yagamba tuna gye tuva kukoonola ssente, tebawadde mmeka ti mitwalo 2 ne mugamba bw'oviridde entebe okutuuka e Kampala oba omaze okusasanya 18 osikazaawo 2. Tisinga wasigadde mu taxi n'uba oba oluusi wandifunye emitwalo 7 nga giri ntaka. Challenge number 5 ku listi yange olwo kye bayita poor measures of tax collection. Nti engeri gye bakuŋŋaanyamu emisolo mu Uganda si ya buntu bulamu, si ya kwagaliza Munnayuganda. Tibamukuŋŋaanyamu emisolo nga 8. Watudde ali mu kusasula, watambulira ali mu kusasula, wasula ali mu kusasula. Batuuka n'okugamba nti ennyumba eyo bw'ogiteekaawo twagala property rates, twagala ne revenue authority naye esoloozeemu tax gundi Kampala City Council esolooza ne revenue nesolooza mu nnyumba emu. N'ogamba kaakati eyo si double taxation, eyo method eyo si nnungi. Batunuulira wa wali akasente buli kaseera, buli kyokwatako nga bakuggyako tax indirectly. Noyesanga ng'omuntu akasente kafunye tekakola ki, tekamuyamba. Challenge endala, persistent increase in prices of goods and services. Buli kaseera ebintu emiwendo gigenda gikyukakyuka. Aguze sukaali ku makyanga ali ku 13,600 ogenda okudda nti 5,200. Ne tubulwa minister wa trade akola ki mu kwaresting embeera nga bweri. Nti twandibadde bwe tuti kiri bwe kiti tukoze bwe tuti kwa tuteekawo ministers abo okulaba nga be baregulating embeera mwe tukola ki mwe tutambulira. Naye buli omu asulawo kyasuddewo, oli n'akwata sukaali ali ku market n'amutereka ewuwe ne mubula sukaali n'atandika okubalagirira waali nga yakoze eki, yakoze emiwendo. Above all ng'obulwadde bujja buzaalibwa China, twalina kye bayita poor health system mu ggwanga. Okukakasa nti mu 2016 gundi Keith Makanizi yagamba nti spending obuwumbi 455 ogenda okujjanjaba abakungu e India. Kiba kitegeeza wano treatment tebaddeewo, kati obulwadde bw'amaanyi bukola ki, buyingira. So
nga babulangiridde gavumenti zonna eza world over zalina okulaba preventive and treatment measures. naye bannaffe baminisita basipiika bonna babadde balinyenyenye ne bagenda okufuna treatment kabadde kajanja oba awo wenzija wennyini nga bwe nkugambye nti bakozesa obuwumbi 455 mwaka gutya gumu 2016 olwaleero okuva mu nga 18 ogwokusatu paka olwaleero tugenda kati mwezi gwa kusatu tewali yagenze omwangu ennyo agamba kati sente ezo ziri luddawa ze zandibadde zikola ku biki ku bintu ebirala essente badde bazibizimba mu mayumba nakugula zimawebu nakugulamu mamotoka namatrakita nosanga omuntu nti akolera akasaala katono nga bwe yatugamba muna akolera obukadde busatu naye nga buli wamu buli mu kibuga alinamu ki alinamu building so baali bakozesa obukodyo oba olaga ensaasaanya naye nga mu reality siwe kiri kakati mbagambye nti gavumenti netandika okunoonya engeri gyesobola okwewalamu akawuka n'okukajjanjaba kubanga we have to live with it. Kawuka kalina okujja era mbakakasa abalifomu sekita mwenna mu ggwanga nti akawuka kano aka coronavirus kajja kubeerawo tugenda kubeera nako kati nga gavumenti engezi zirina okuyiiya engeri gyetugenda okukandulingamu tuteeketeeka amalwaliro mu bibuga ebyenjawulo okutandikira ddala Embaale, Ejjinja, Kampala, Mityana, Mbarara, Masaka babeere nga basobola okujjanjaba obulwadde buno ng'obulwadde zennyini ogamba tulina okutandika kyebalina okukola nga bakaggalawo nga 18 kyengamba maybe bali late tebalina kuggalawo obugazi ne bagamba samumali genda obeere ewaka balina okusooka batunuulire nti bwe tumala okubateeka ewaka tubajjeeyo mu muliro kati tugenda kubajjanjaba tutya abantu nga tewali nteekateeka kubanga lockdown tekyali jasi kugalira mbuzi kyali kyakuba ku emmere ebyokutambula ne masiki bagamba zifulumya nga bayiseewo wiiki kati masiki zimaze wiiki kwegamba tulinga abatamanyi nti kyali kyetagisa masiki kubanga kati omukulu yagamba zigenda kufuluma after 2 weeks kakati sensi kyeri mu kintu ekyo nga ne masiki zenyini kati gwoyogera malwaliro bagazimbe bateeketeeke enteekateeka ennene gyoyogerako nga ne masiki zenyini ate nga ne masiki ezo teziri permanent zizikozebwa enteekateeka ya masiki njagala bategeeza bainfomu sekita nti kyali kyekwaso abaganda batuuma byekwaso bakita byekwaso kubanga masiki sinawano ndaba ku meeza zikoze ki weziri tosolaga nti mbatadde naye mulinde masiki zengenda okukola ki zengenda okuleeta oba tobatadde yandibaddaga nti bannaye mbatadde naye afuluma alina okubanga akoze ki ng'alina masiki oyo atasobola kugyetuusaako alinde gyetukola ki gyetuleeta typical kati ffe twayiiza twagala abantu baffe bakozese masiki era zeziriwo era tulabye zezisingako ne mutindo guli gwe bayisa zino ate ziri above so pulezidenti yandibadde agamba abeesobola kubanga ebintu abadde abikolera mubateesobola ate bino ebintu byagenda okuta mainly the biggest percentage beesobola besobola kugamba nti balinde ziri ate zabateesobola awo nga nvuddewo kugabira abantu bameeka yagambye nti agenda kukolayo masiki milioni 11 n'ekitundu tuli bameeka mu Uganda mu Uganda babanga bagamba nti bannayuganda balinga milioni 43 kuliko ba foreigners so bwe nabadde nkuba akuba ekibalo tuli milioni nga 5 abava mu nyumba ogenda okukola balinga bameeka abava buli muntu mu nyumba n'atalina mulimu bengambye abali unemployed bonna bafuluma kugenda kukola ekibuzo kiri nti mukoze muti milioni 3 zo ziberenga zivalanabo okukwatibwa akawuka okuba nti asobola kufumya 11 ne process yozigaba nsonyi okutataganya ne process yozigaba obwemmere mwewakisoboka emaze ekiseera ekyo lwakizo yagambye agenda zigabanga mosquito net kyembadde njagala okwogera ku masks ezo njaziretinga ne ba public administrators aba Uganda bali milioni 2.10 gavumenti besasula baradisi bapiso bani bapoliisi basomesa they are 2.1 kakati kitegeeza batagetinze bazifune baddeyo muki kubanga yayagala kulaba nga emisigo emisolo gye gikola ki agifuna kulwobulamu munnayuganda wonna woolisala amagezi agafuna masiki ojambale
wonna woolifuna masiki ojambale ebintu bya gavumenti tobirinda tutaase obulamu tusobole okugenda mu maaso n'obulamu sebo nga sinawa kumaliriza oli ajja kugamba nti mukritisayizinga singa mwe mwabaddewo mwandikoze mutya tugamba nti President Museveni yandibadde nga aleeta lockdown eno nga 18 ogwokusatu yandibadde atunuulira bino wammanga sokera ddala yandibadde yeebuuza nti abantu begenda okuggalira bagenda kulya batya feeding yabwe egenda kukolebwako etya kino tekiriiko nti gundi yeesobola oba teyesobola kubanga sitontwala eruzira ne banga mbadde bironiya nfuuka ateesobola kubanga oba onzigyeko obusobozi obw'okukola onzigyeko obusobozi bw'okuyingiza n'obusobozi bw'okuspendinga bwennyini kubanga ŋŋenda kubijjawa byenjagala kitegeezo no bituusakuwa woba onsibidde ekkomera lyoba ontaddemu ekigambo namba 2 kyandibadde atunuulira nti bano abantu bengenda okuggalira obujjanja bagenda bufuna batya kubanga si coronavirus ekaaliwo wabaddewo endwadde zitubadde nazo nga TB tulina abo abaganda babadde ku ddagala lya AIDS tulina abasiko cells tulina abakansa tulina endwadde mu Uganda tobala endwadde ozilistinga mu Uganda ziyinza okuba zituuka mu 5 naye tumanyiiko 2-3 so yanditulunde nti bemala okubaggalira bagenda kufuna batya obujjanjabi balyoke bakole ki balyoke bawone point number 3 nti gundi renti za bagenda zikola batya nti babadde bapangisa gye basula ne gye bakolera bwe ne babasiba okumala ebbanga eggere bwe riti bagenda kuba basiba bajjawa ssente z'okusesula yandibadde akitunuulira nnyo ekyokulala nti waliwo bannayuganda abali ewaayo okukola nga bagenda ne mu banks ne bafuna zilooni yandibadde yeebuuza ne bakakensa ba task force kuva ku national paka ku local level nti bagenda kusavisinga batya debts zaabwe amabanja gaabwe bagenda kugasavisinga batya n'ekirala nti tugenda basibira awaka naye bwe banga tubaggulira bagenda kutandika batya okukola emirimu gyabwe gigenda kubeera secured. Are you in talks with the employers? Kati bakoze bo nanyogedde ekigambo ekikyamu tebakoze ate bo bapulaninga kufuna ngeri begoba ku bantu ng'aba boda n'abataxi baagala kuyisaawo amateeka mu kiseera kino babagobe bali mu kuyingira mu kibuga ekizibu ekyo kivuddewo ekintu kitwalabye nti ate kikyaki kikyabwe kakati kino kiringa kibuuzo mwami chairman yanze kigundi leader wa informal sector kyali kitusalako mu gavumenti yaffe ogamba nti abannayuganda bosibidde awaka babeere nga bakisesinga amazzi ku bwereere getuse wano ku Lake Victoria n'amasanyalaze neogamba nti amasanyalaze abantu bagotere bwereere bafune information bakubirize nga radio zaabwe kweziri zikola kubanga basinga mu kibuga tebakosa manda ne TV zaabwe babenga ojja ku TV bakulabe nga basanyalaze abantu mpita mpulira nkubira omuntu nti president ogenda mulaba nti waaye amasanyalaze nze siina gaggwako ate mfo kyokugula unit y'amasanyalaze wakiri kangule ki kangule kasukaali nywe chai so ebintu bino abadde abyogera naye nga abantu tebakola ki tebawulira kyebula nti kimufoosize n'okujja nti ajja clarifyinga kumbe tebakoze ki kubanga obanga ozze noyogera mu luzungu ate nkyanegemaolero noyogera mu luzungu wati olina kyoze kukola ki kutereeza kwa wabeerawo communication etabadde ki etabadde entuufu ekirala nti twandigambye nti batusanga tetulina ssente naye bakama baffe aba World Health Organization bwe balangirira ekirwadde kino waliwo ensi eziri international nga China ng'eyita mu gundi yayo gye bayita Jagba yatuwa ssente wezi bayita Gavi funds zajja World Health Organization neetuwa abannayuganda bennyini n'emikono gy'abannayuganda abasangibwa mu Uganda they have contributed heavily eri National Task Force kitegeeza sente zino zandibadde zitupushinga n'emyezi 18 okuva ku 18th of March tetumanya accountability yazo tetumanyi ziruddawa tetumanyi zikoze mulimu ki kakati mukulu informal sector leader omuntu osobola omuwa kilo 6 ez'akawunga ne kilo 3 ez'ebijanjaalo amaleko emyezi 8 oba akombako bukombi nga bwona okomba kamula linti oba awunyako kawunye yaleta minzaani n'apimamu n'agamba omanyi omwami oyo yayawukana n'abantu kati gapo eriwo wakati we n'abantu nene nnyo
kati ebintu ebimu afumitirize ebimu bamusomera mu busomezi kugamba kiringa ng'omuntu bw'anaabeera mu nnyumba okubeera omulamu ng'alinga ali ku drip nti bamuwa akawunga bwekati ne bwekati. Kakati ku nsonga eyo nze ate kansanga bubi nnyo weyagira aleete minzaani aleete kiro lyakawunga bagende bagigoye bagikomyewo ne bakisalesale ng'emigaati egya mawuledi akawunga nali nakamalawo nebyaka webale nnyo webalire ddala omukulu yeko mu ngalo sebo webale nnyo ebigambo ebyo obutagenda wala nnyo kampita ku mukyala asuka atikaddira ennyabo emirimu tufunze tuze mu bwangu naye ng'ensonga ezisindikira bulungi. balamusiza mwenna abatulaba era abatuwuliriza tugwa mu kiti ekya infoma sector naye n'emirimu nga mukulu kyamaani bwabuuzizza ekyo kyo buli omu akimanyi nti gyakola ki gyayonooneka. Ensonga esooka fe abasinga tukola emirimu gya wansi munaddala nga bakyala bannange batambuza mmere mu kibuga kitegeeza nti tebakyalina mirimu gye bakola ki gye bakola. Gaddemu bamuli ebigambo omuntu bwatula ebigambo nze ayogera nammwe amannya birungi Jacqueline ngamba mu Bobby Dayhart original. Kakati ensonga gye mbadde mbawa nti abavubuka kati nga nze ndi maama abaana baffe tebakyalina mirimu. Lwaki tebakyalina mirimu? Buli kimu kuggalwawo tebamaze kulowooza kube bagenda kukola ki kuggalirayo. Kati nze nina abaana ba boda nina abaana nga 3 bavuga boda omu yava Masaka omulala yava Busoga segera engeri gye ndi maama baana bange naye omu yawumula bwe bateekerawo lockdown okusookera ddala olwasooka yalina emitwalo gye 7 nga saving we kitegeeza nti essaawa eno tatayina wadde ki wadde olwataano alinza akawunga ka gavumenti kakoze eki kaganye wajja bwangamba ayi maama mwaba people power gavumenti lwaki temugigambako neekola ki naffe twalina okubawa kuba ffe tusobola okwesondamu 2-3 ne tulabirira abantu baffe abawansi naye gavumenti yagamba nti obozizza gwaki gwanaggomola nemaga katukole tutya ng'ekyokola tekikola ki tewali n'enzirayo ku bamaama bamaama bakeera ku makya taata ali mu buliri yeebase tewali sabbuuni amanda tewali emmere tekola ki tewali naye nga wookubijja era tewakola ki tewali kitegeera kati embeera neetabuka maama takyawuliziganya na taata naye aga nti kirabika omukazi nawasa mubi okitegeera oba okyali awo omwana najja nti nze maama ekyokulya sikola ki sirina pulezidenti bwajjanga akugamba nti enkya mulindeeko mmala okubaleetera masiki mulyoke mugende mukole ki mukole. Kati nze mu kibuuzo ekyo nabuuza masiki yetulemesezza okukola kubanga olwedde masiki bwe ziri muki mu bantu kitegeeza nze ngamba nti funa masiki ogenda okole ki ogenda okole nze ngende nfumba akatogo kange ow'enviiriza agenda akole ki masiki bweba yetusibye masiki tugende tukole kati nze abaana benina bo bembagambye bali waka batudde nange yalinawo akawunga nange kakola nowa bodaboda agamba wemba nina masiki ne customer nga alina masiki nzikirizibwa okukola gavumenti ekuga nti linda tumale okukola ki okuleeta masiki ekitegeera kakati obuzibu bwetufunye kati obuzibu bwetufunye mu ggwanga bubuno nti maama eyali atunda ebbuka ku kkubo yalina emitwalo gye 10 nga gyakola ki gyakozesa yalirya gyakola ki yaggwawo nakubirako mukulu kyemaani Nyanzi ndi bubi munanga ate abaana tebalina kye balya ne mukulu kyemaani namuweereza emitwalo emeka nagyo negikola ki negiggwawo. Kaakati obuzibu bwe tugenda okufuna bubuno bamaama baddayo ku nguudo addayo naki kuba munana gwe yali akozesa yakola ki yagulya ate single mother okitegeera ali mu nyumba alina abaana be 3 ye maama yeki ye taata omunana gwe yali akozesa kubanga wano e Uganda tukola ng'omwami avudde Kazindalo bw'agambye tukola ya buliwo saawa eyo maama akeera ku makya n'agamba abaana be kangende ntunde ebugga eyakati kangende ntunde ebugga mujja kunona akawunga abava ku ssomero ku ssaawa 7 onone muyitire wano mutwale akawunga ewaka embeera eyo girako taliiko taata akazigo kabanja kasabbuuni tekakola ki n'akawunga akaweebwayo aka gavumenti nako tekakola ki tekalabika. Kati embeera eddakaawo egenda kubeera etya naddala kuffe bamaama
embeera eyinza okweyokoyowanako mu mbeera yonna oba okukkiriza ne tufiira mu mayumba n'okufa obwavu. Ekiddako kigenda kuba kitya? Nze kyensinga okutunuulira ennyo essaawa eno Mukama abadde atuyambye nti tetunnafiirwa mirambo mingi mu mbeera eno gye tubadde. Naye ate we tujja we wagenda osinga okuba waki awazibu. Olw'ensonga nti maama ono abadde alabirira abaana be, omunaana gwe yakola ki? Yagulya. Okitegeera? Kati yalina ka TV oba kaleediyo nako akasinze. Ate musimba wakatyawo katono. Ensonga y'okugamba tennafiira bantu bangi togisimbako nnyo nnyo. Nakafiira abantu bameka? Bana mu lockdown eno. Nejjajja wange yennyini eyali mukakabaka w'Abagisu yafudde mu lockdown eno. So abantu bafudde naye ntino tetukola ki? Tetumanyi. Bafudde nnyo nnyo. Kati netugenda ku baana abalenzi. Abaana baffe abalenzi abasi eri emabega gye tuvude tebalina ng'akeera ku beetingi n'agamba munne mukulu tegusuubwa mpayo 2,000. Mukulu tegusuubwa temanyi mwana 2 kyagenda kukola ki zikozesa n'alowooza ayamba munne oluusi njala yekola ki gyemuluma olukwata 2 zadduka kubusi kuki ku beetingi n'ebbiri ze bamuwadde ez'ekikomando n'agamba kangende enzoozeemu kye bayita gambolimu n'akomaawo agenda otuukayo nga emipiira yasibye 6 5 giridde ogumu gukoze eki ebbiri zikoze eki zigenze. Kaakati oyo ye muntu agenda okukomawo mu bulamu nga covid yakoze eki tugenda bahandolinga tutya. Kyekiri omwami oli kyagambye nti gavumenti yandisose nerowooza ku bantu ffe abeene abawansi ne pulaninga naye sinnalabawo pulaani yonna kubanga n'akawunga obunga nako kakola ki kagula. Towafe nansana tukalinze bane kajja tukawuliddeko nabweru n'abenabweru nansana eri mu Wakiso kubanga eri mu Wakiso kitegeeza kyekifo disitulikiti za Uganda ebbiri Kampala ne Wakiso bagamba bwe baali boogera mu kugaba emmere mu Wakiso ne Kampala bagamba Nansana kyekifo ekisooka okufuna emmere Kasokoso neddako naye Nansana we are complaining emmere tennabatuuka kubanza embeera Ganda n'abasajja babakadde bakolanga batyawandiika wadde ayogera wadde akola ki naye ng'abaana abasingayo bambi bonna bavuga booda abaana abasingayo basala nviiri abaana abasingayo basiika capati abaana abasinga abakyala nganze tusiika bukipusi kuki ku kkubo ababooda babakanze baagala bagoba ababooda babakanze baagala bagoba egamba omuntu okubanga ofiiriddwa tolina ssente njala ekuluma n'essuubi ne balitta kaakati mba bakulu nga ngamba bwe nti gavumenti etulowoozeeko abantu bawansi gavumenti erowooze ku bakyala munaddala ffe abakyala kuba ffe tuli bannafu nnyo we are very weak buli omu ekyakimanyi lwaki ffe abakyala omuntu akozesa ensobi yonna lwanusu mutwalo gutya gumu naye bw'osobola obutagikola ng'olinamu 5 zo naye kati saasira nga n'ekimu tebakyakola ki tebakyakiina kyekigenda okuddako nyabo ng'omaliriza mukwano nga mmaliriza nsaba gavumenti esooka etunule mu mbeera y'omuntu wa wansi nga tonnagoba lwaki batuta abantu bawansi omuntu wa bulijjo twakikiriza nti tuli wawansi bo bawaggulu kubanga bavuga ziri ennene kitegeera naye tebagula si gye tukola ki si gye tugula naye batutwale naffe ng'abannayuganda okitegeera wakati bagenda ne bagamba takisi tezigenda komawo oba takisi emale kola boti naye omuwala atambuza emmere mu wino teryamulowoozezaako okitegeera omwana atambuza emmere mu wino teri yakoze eki yamulowoozezaako nawudde pulezidenti ng'agamba takisi bwe zikomawo bano abayita Kampala Kasubi gye tugende abutakola ki tabeetaaga bagenda kulyawo kubanga abo boolaba akeera ku makya n'avaayo kitegeera oba omutwalo n'asasulira abantu be ne bafuna kye bakola ki kibali kati pulezidenti omugobye bugobi naye nga tomuwadde pulaani yonna kigenda kuddako agenda kukola atya ekyo kyekibuuzo kyange mba waggulu nga ngamba bamaama mufe ku baana baffe embeera gye tulimu yombi nnyo yesi tufena tugirabe era tugimanyi naye tufe ku ki ku baana baffe ekisooka tusobola okubanga obusobozi tetulina naye tubeere mikwano gy'abaana baffe kubanga oba n'omwana w'omulenzi n'omukumaakuma ate kimuyambako tegeera obutakola nsobi akati abaana bafuuse banyugunya myaka 16 myaka 8 kitegeera bali ku ngudo wambeera eno gye tukola ki gye tulimu mbeebaza nnyo mwenna abatulaba era weebali nnyo nnyabo weebalire ddala mukyala birungi mukyala mukubyeeko mu ngalo
next time tujja kuba n'abakyala nga basingako obungi mu ttiimu eno kubanga twetaaga abakyala. Kakati Wakayima ne Tegusuula mukimanyi bulungi nnyo tuli baavu, emitwe gyaffe gye miki si wansi naye n'abakulembeze pulaningi yaffe enfu nnyo, n'olwekyo twetaaga enkyukakyuka. Banyabo ne bassebo abatulaba mwebale nnyo okubeera ku mukutu, mwebale okugula data n'okuwangalirako. Mukulu Tegusuula yagenda okiggala. Essaawa eno ngenda kuwa omuvubuka embula kalevu mukulu Wakayima addeko, mukulu Tegusuula kiggale, then tulabe ate ekiddako. Naye ngenda kuwa dakika 5 kubanga mwaze babiri. Ate ladies first muwadde akadde akamala. Dakika 5 zokka. Neyanza mukama wange atwala mu informal sector. Amanya agange Tamale Ibra. Ngamba kapeeka nakase kapeeka zezatokotera wekiri uwanga ula katale ka messe katale ka messe wekiri mukama wange ngenda soka abantu banyinyo bebuza informal sector chechi tebamanyi informal sector kitegeeza. Informal sector beba nekolera jange omuntu yenanga okola omulimu nga sigo wasomerera manya nti oli mu informal sector. Formal sector bebali bannaffe abasoma emirimu gyabwe bone bafuna omukisa ne bakola ki naye ate naffe abamu okubeera mu informal tetwakyagala. Twasoma n'ogenda otuuka gye bagisabira nga bagamba ddayo tujja kukubira akasimu. Nze nasabako mu CAA omulimu Civil Aviation Authority, nakola by'amasannyalaze, nasoma mu New Vision nga balanga electrician. Olunaku olwasookera danga byakafuluma nenziruka entebe n'ebipapula byange nga nimusanyufu nze omu kubasoose mba nfuluma ku kizimbe ekyekipya nga asikaali musajja mukulu nga mpita ngamba oli muvubuka muto tomalanga nnyo obuddebo na sente za ntambula, emirimu gino baba bagitutte dda. Mukitegeera bantu bange, emyaka egyo gyonna nazuukuka kubanga natambula nenbeerako kamyufu emiggo negivuga neŋŋamba banange tebanzite busi kambivemu kantandike kukola jalejjalejja. Nemba nga nasoma naye nga bazadde bange tebafuna kusanyu ya fize. Uganda we tuli 86% tuli under informal. Balinga 12 abali ku mirimu gyabwe gye basomerera. Era nze waliwo oluusi bwe neewuunya nga osanga omuntu kale NSSF tewa bantu mu ssente zaabwe n'otunuulira musajja wattu atunda manda kati mu NSSF oyagalayo ki? Teriiyo kikyo, wabula olina kulwana ofune ekikyo. Olina okulwana naawe omwana wo gw'ogenda oweerera afuna omulimu ogwo gwe yasomerera. Ate njagala kuteekawo akati awo, ne bwe banaakola batya bannayuganda nti baagala ssente za NSSF tebajja zifuna olw'ensonga nti NSSF kyekitavu kyekitaasa pulezidenti. Pulezidenti wawaase na ssente okukola effujjo lyonna lyakola ki lyakola. Ekirala ekikwewuunyisa wano juzi mwabulira simanyi fiscal policy abasajja bano abasomye be bayonoonye ensi yaffe be bagitagudde naye nga noona atufuga we yali ajja ente alina gye yazireka gyali tali ku mulimu gwe yasomerera. Nze mu 92 nasasula 93 nasasula omutwalo gumu mukasa mu mwezi P7 yange. Essaawa zino muwala wange ali mu nasale musasuliye emitwalo 42. Ekiseera kiri mu 93 omusajja ono yajja nga mutuufu tumwenyumirizaamu naye omulugube ogw'abanne bano abagamba simanyi nze eriiso lyange nalirekawa gyoli nti namuyita jjajja wange oba ye yamuyita ne bamutandika tuvuddewo tutya wano tuyimiridde ku ki nti amafuta gano nti era akonze 10 ne munno omulala ono atuguza ekapeeka namugana nange ku mafuta nti era ake10 omusolo guzze gulinnya ku bintu ebyenjawulo lw'abantu bano tuula nze kuliyite nafulumanga nyinako olw'ataano ow'ekibiriti naye naavaayo nti nze buli ekibiriti ekifuluma nyinako olwabiri kati gwe owa informal ebyo byonna tebinyigawo ne yasoma kuba ne yasoma amafuta bagamuwa essaawa zino tuli mu lockdown
omusaala gwe gwo gukyagenda ku akawunti naye gwe omuvuzi wa taxi ng'ate enkya bwe banaatuta paaka yammwe baagitunda dda bantu babale abaagigula tolinawo ogenda tandikira kuba ne bubaasi bujja muntegeera bulungi ekitegeeza nti buli kimu ekiriwo kinyigiriza gwe kati gwe wotaasitukiremu gwe ng'omanyi nti omulimu gw'okola si gwe gugo nze nkusekeredde naye ekinnuma nze yasasulanga ogumu $7,500 mu P7 yange essaawa zino ng'omwana wange owa nasale musasulira 42 mpulira amaziga amayitirivu ku mutima neyanzege n'ekirala kyeya abantu beekapeeka babatumidde ne pulezidenti waffe naye baagala masiki era baŋŋambye tovaayo nga totuleetedde masiki ffe twagala tambuza njiri yaffe tukooye bino ebituwanga bu t-shirt obwa yero olw'okuba balutuwadde bwabwere bwe tusabiramu bwe tukyaliramu kati kuyidi abamu bo baserebulatingemu obwo obuntu naye omugamba nti no akakoko kasomyewo nti nze fumbiro terinanyooka mbagala nnyo abaikanso namwe mbagala nnyo mwebale nnyo mwebali eddala sebo webale nnyo webali eddala people power mukubire mu ngalo akoze analysis nnungi nnyo bannayina obudde bugenze mukulu wa kayima sekula mangu tulabe nga abantu tusavinga data waabwe embeera sinnungi sebo chairman ate era moderator wa meeting eno njagala okusooka byonna nkwebaze ne sekwebaza nebaze n'aba people power bonna abawadde ebirowoozo byabwe okusinziira ku ggwanga nga bwe liri ekituufu kiri nti nze naweereddwa ekibuuzo ekya informal sector esobola okutuyamba mu kulaba nga tukyusa eggwanga buli omu agenza akubako naye ekyo kijja kunnyamba okugatta ekisooka informal sector be bantu abasinga obungi era bakutegeezeza nti ebitundu 75 be bantu abo banneekolera gyange nze ngenda n'ennima nze ntunda chapati nze nvuga boda be bamusamba nnanda abo bonna be bali mu ggwanga lyaki lya Uganda naye kiki ekigaana abo okugenda mu maaso aba informal sector okugenda ki mu maaso ekibagaana butamanya ate nga bakyeteekamu bweteeso obutamanya nti mulina okuba nga mumanyi obuvunaanyizibwa bwammwe mumanyi rights zammwe mumanyi bimwetaaga eggwanga okugera muki mu maaso okugeza okimanyi nti Uganda wakati we 2014 ne 2017 Uganda yonna bagiwa trillions 8.5 okukola enguudo naye trillions 5.5 zokka zagenda mu west trillion 1.5 nejja mu central endala nezigenda mu gundi ekyo kyekyetaaga informal sector okwadressinga ebizibu ebyeggwanga ebisinga obukulu kubanga mwe musinga nti Uganda singa omukulembeze aba mulungi n'afa ku informal sector ebintu bigenda kutambula bulungi era eggwanga ligenda kulaakulana ku sikeero eya waggulu omusolo gusinga kunyigiriza ba informal sector singa omusolo guba guginyigiriza eggwanga lyonna liba likoze eki lifunye obuzibu naye mmwe mwennyini musobola okwerwanako tulina ebyokulabirako bingi nnyo nga mu Kenya South Africa baatuuka ekiseera ne bagamba naye abantu ba informal sector tubakolere ki era South Africa yo negamba egenda kuteekawo youth national service nga abayusi bano abakola bannekolera gyange bakola ekibiina era ne Kenya n'ekikopa ne bakola ekibiina ekirungi ennyo nti informal sector mulimu abasawo abatasobodde kufuna mirimu mulimu abasomesa abatasobodde kufuna mirimu mulimu buli gundi yonna gye wandyagadde etosobodde kufuna mirimu nga bo batuuka ekiseera nti abasomesa beekalakaasiza supposing tuli kati mu Kenya ng'abo abasomesa aba informal sector bayita okuyamba ku gavumenti ya Uganda ekikola ekyo gwe wa informal sector okimanya bwe baba abasawo beekalakaasiza bayita aba informal sector abasawo abatalina mirimu ne babangulamu katono ne badda okulaba nga eggwanga liri ku right track ekyo Uganda tekikola informal sector mu Kenya babateekamu ssente okulaba nga abavubuka bayiga art and crafts ebintu ebyo bakita emirimu egya bulijjo okugeza okwokya welding biki ebyo bwe bityo gavumenti ya Uganda ebikola mu politics obutamanya bwe butuleetedde
mitawaana nga so twandibadde ffe nga informal sector tubeera ttiimu emu ne tumanya nti ffe tukyusa eggwanga oba odditwala mu maaso oba oddiza emabega singa era tetubeera vigilant ng'aba informal sector mbategeeza basebo ne bannyabo abaana baffe betuzadde bajja kudda ku malaalo gaffe bagakuba embooko babagambe naye taata wankola bubi kubanga walina obudde obusobola otulwanira tewatulwanirira era omuteesa avudde waggulu ayogedde bulungi nti kyewuunyisa nti abaana bano abaazirwanako be bagamba nti amafuta tulinako 5%, amazzi tulinako 5%, oba owekapeeka yavaamu eriiso yakolaki yakuba okugulu bwe batwe bakola ekitegeeza nti abaana abazzukulu baffe aba informal sector era be bajja okubeera mu informal sector yabaffe tulisasula eriiso tulikomawa nga tusasudde eriiso omusajja najja nayekangabiriza takyasobola nakuddukira mu kayukiyuki yadde okwavuliramu oyo omusajja yagongoba leddo yabeera kangakanga abantu tulisasulira eriiso tozakyamana yogedde bulu tulituukawa ekitegeeza nti abaana baffe bajja kulimira tulisasulira eriiso lyatumwine tulituukawa eriiso lyafuuka eriiso so kyebayita informal sector mwe mulina okuwa amawulire agategeeza eggwanga nti eggwanga liri kati ku buzibu ne tulabika nga tugenda mu maaso naye singa ebyo temubikola nze mbabuulira tukyabonaabona n'abaana baffe bajja kubonaabona be bajja okulima amajani ga salimusali be bajja okulima be bajja okulunda ente masamba g'ebikajjo ng'ovudde ku ebyo ne bagenda okubeera nga balongoosa mu bayindi ne bagenda okukola emirimu gy'obwakadaama ne bagenda okugenda babe nga balongoosa toyi n'okunaaza embwa. Very good. So informal sector erina okubeerawo. Informal sector ye Egypt yategeera nti ensi erina okukyuka. Informal sector ya Tunisia yategeera nti ensi erina okukola ki okukyuka. Era president wa Tunisia yaluddeko ebbanga ddene nnyo ng'era afuuse n'atagenda ne bagamba ekiba kibe ng'era wano we tulabye revolution ene kimala ne bajja ne bakola embeera ne bateekawo embeera era eggwanga lyakyuka. Eggwanga lize likyuka ndoza babudde kibadde Burundi intro yabadde nnungi nnyo bassebo ne bannyabo informal sector esitukiremu abo banneekolera gyange bamusamba nnanda abatunda nnyaanya bamutonya ntuuyo balina okusitukiramu mu bwangu okulaba nga eggwanga abantu naabo be basinga okukozesebwa mu byobufuzi be basinga okusasula omusolo be basinga okuvamu omusolo omungi kubanga last user yasasula omusolo bangi nnyo be bavamu omusolo oguwaniridde eggwanga be basinga okukozesebwa mu byobufuzi naye ekizibu tubajjukiranga luvannyuma kakati banyabo ne bassebo nga tuggalawo twagala tufune omukulu eyavuddeyo n'agamba nti bannange ekiba kibe kama mbaya sebo mukulu tegusula tukwebaza okuba nti no walabye ekibigendererwa byaffe values tulina nga people power n'otwegattako mu ddimu lino ery'okununula eggwanga tukwebaza okuvaayo nti sigwa omusajja omukadde naye weegase ku ovudde mu kiseera ekituufu abantu bonna nga bakyazikidde bangi nnyo tumanyi bali ebyo kibaluma balamanyi tulina okuba n'enkyukakyuka ne bakyatidde tulina ekizibu ky'abantu ba mirundi ebiri waliwo abasirikidde eyo olwokuba akyatwala omwana w'okusomero bakyamusasula omusaala naye alaba obudde bubindabinda wabweru embeera si nnungi omulira ensi egenda mu ntabwe n'asigala ng'akyalemedde awo abantu abo embeera twagala tutekewo embeera ebajjayo bajje batwegatteko tunule eggwanga kubanga twagala tufune enkyukakyuka mu kiseera kino sebo tusobola okulaba genda ku mulamu ogwakuweereddwa Sebo Ssentebe era chairman waffe wa informal sector mwami Nyanze neyanze omukisa guno ogumpeereddwa era ntwala omukisa guno okutegeeza nti buli muntu yenna ndaba mu Uganda ne wabweru ndi muna people power kakongole engalo tuzimala people power n'olwekyo neegasse ku strogen paka lwenegguka sitibyegasseeko leero nkya naye lubeerera paka Uganda lweneeterera n'olwekyo naweereddwa omulamwa gwa social security okukigandawaza okiteeka mu mbeera ennyangu y'embeera eteekebwawo gavumenti ezitegeerekeka okusobola okuyambako bannansi abo balina akatono ennyo n'abo bateesobolera ddala mawanga agaakula edda
n'omuntu waba talina mulimu aweebwa omusaala kitwale ng'engeri y'ekyaji mu nkola yaffe eya Africa. Ekyaji mutereka emmere mu biseera ebyekyeya ne mweyambisa emmere eyo ne gavumenti kumpi enkola yeebo gy'ekola. Ekibuuzo ekinene kiri nti Uganda erina obusobozi gavumenti okuyambako bannansi mu ngeri eyo. Ansa nyangu nnyo nti ye. N'amawanga agaakoledda nga Amerika gakikola. N'amawanga g'olaba agasingira ddala Luxembourg, watunya Switzerland, ge bagamba nti per capita sente bw'oddira sente eggwanga lye ziyingiza n'ogabizaamu abantu population buli omu mubalira sente mmeka. Kyannaku mu Uganda batubalya miliyoni nga 2 n'obugwamu. Zibagamba nti buli Munnayuganda ze zimuli ku mutwe. Wadde economics osanga Munnayuganda nga bamubanja n'okumubanja talina wadde n'ekikumi ziri ku akawunti ya muntu omu. Uganda esaanidde okuba mu mawanga agasobola okuyamba ye erina obusobozi gavumenti yaffe ye ebulina okusobola okuba ng'eyambako naye tekikoze. Kyagenda okwogerako olwaleero nti Uganda eri mu declarations nnyingi za UN ezaateekebwako omukono bannayuganda tusobole okuba nga tuyamba ku bantu baffe ssente mu kaseera kano nga kano akazibu ddala ke tulimu. Economy yafudde Uganda okusinga ssente z'abamutuwalize balambuzi n'ebirala tuli wansi. Naye kasooka enjawulo ebintu bino bisatu. Ekyawula Uganda n'amawanga gali obulungi biri ebintu bisatu. Amerika byeyina, Uganda byeyina, Kenya byeyina, Ghana n'amawanga amalala googerwako mu Africa nga Ghana, South Africa n'amalala gayina ebintu bisatu, n'Amerika eyina bisatu, ne Uganda eyina bisatu. N'enjawulo eri nti bakulembeza ki? Mu nsi ezaakula mu Amerika omuntu asasula omusolo nga teyeesise. Lwaki? Asasulira luguudo, dwaliro, somero, n'abirabako, n'abifuna. N'olwekyo mu nsi ezaakula tunyonyedde bulungi nti informal sector yeeriwa yo yatasobodde kufuna mulimu kukozesebwa. Ne mu informal sector abaasoma bangi era babeeramu. N'olwekyo mu Amerika obutawa musolo tosobola na kuwasa mukazi kubanga buli mwagamba lwaki musajja gwe towa musolo kubanga otuttira enguudo zaffe otuttira bye tugenda okufuna mu gavumenti. Ekyokubiri mu nsi ezaakula nga Amerika bazaako namba 2 bw'omala eggwanga lye y'informal sector gyakulembeza azaako famire ye omwana wange owa mukodomi wange munywanyi wange gyempasa mu mukwano gwange ono kinaawulikika kitya nti lalidde ssente z'omuwa omusolo. Oluguudo ne lutabeerawo, eddwaliro ne litabeerawo, n'ebirala ne bitabeerawo. Bakitwala nga namba 2. Namba 3 ye yasembayo fenga tuwano kino obugwo osembayo okwerowoozaako. Mu Uganda kikola kitya ne mu nsi ezikula. Gw'okulembera gwe namba 1. Oyina emmotoka 50 n'ezimu tozivuga. Mu Kampala oyinamu kalina 40 eri atalina waakusola. Gwe ne lumuze ezimu nkalu naye gwe kikuleetera okweyagaliza ennyo. Bw'omaliza n'ozzaako famire yo olina abakazi 7 buli mu omuzimbira akeedi. Abaana basomera mu Amerika gye bajjanjabibwa obusobozi obulina famire yo ez'abalala zidaaga butazi. Gwe ne famire yo n'olyoka osembyayo ensi eyo. Gavumenti gye twetaaga egenda okudda mu buyinza egenda ekuba ekulembeza abantu si gwe kinoomu. Kizibu nnyo okutusanga pulezidenti wa Amerika bye yasinga obugagga. Bonna bamenye. N'osanga nti pulezidenti wa Amerika yasinga obugagga tekisoboka. Tekizimbe ekisinga ky'Obama oba kyamukyala we. Ono aliko Trump yajja nabyo yabadde mugagga. N'osanga Trump House n'ogisangawo. Bano kyogamba tebalina kye bajja nakyo. Kati bw'obanga gwe kyewaliza nakyo twali tukirabirawo nti gundi yajja na kino. Tukwatagana naye ekibuga bwe kiba ky'abantu 3 4 5 bw'obala kalina zonna nga z'abantu 4 5 n'abazeetuuma ng'omanyidde ddala si zaabwe kyannaku nga teziri myaka 10. N'olwekyo kiki kye tugenda okukola mawanga honale bagoogeddeko n'abakulu bagoogeddeko. Embeera eno twagyetegekera tutya ye bwe yatuuka twakola ki? Amawanga nga Kenya gaddira omuntu yenna gwe bakozesa akakadde kamu ne bamuggyako omusolo. Amawanga nga Kenya masanyalaze mazzi ne babisasula mu kiseera kino kiyamba omuntu amasanyalaze okubeera wawuli ebi bamugamba akalwadde asobola okukalwanyisa obulungi. Bakendeza VAT nava ku 18 nadda ku 16. Gavumenti neesasula abantu abagibanja kubanga ekyo kikulu nnyo. Twali badde tutusaba nnyo kawunga neri abantu olunyiriri nga yasaplayinga gavumenti agibanja ssente
nyingi singa bamusasula olunyi lugendera ddala paka ku muntu asembayo kubanga omuntu waabwe asasuddwa abo ne basasula sente ezisobola okukola ki okuserengeta abantu kati ebirala Kenya gavumenti byezeekola ezeekola ebintu bingi okuyamba ku muntu wa bulijjo mu ntambula n'ebirala bwe babasibira waka ne basalawo nti abo bokka balina okutambula okugenda okukola nga bayambibwako tukwatagana tetwagala nnyo okutuliisa teriyagala kumuliisa tekuli mulema ate n'omulema gamba obulema si buteesobola kyetugamba ffenna tulina okubanga kituyamba okwekolerera mu nkola eno wagambye nti tusobola ekyaji security gye twayogeddeko Uganda erina obusobozi ansa eri nti obusobozi tubulina netwagala bwagazi kukikola tunulira emmere kilometers 20 gokka ogabamu emmere kitutte wiiki ne wiiki masks tulinda bulinzi ku boda abasajja bavuga emmotoka ebirukululana obuzibu tewali bikozesebwa social security kitegeeza kuwa abantu bintu basobola kweyambisa abasawo tebayina byeyambisibwa bulungi kulwanyisa mbeera eno mu mbeera yemu amataba gayingiridde abantu ekintu olabira ddala ti gavumenti yali badde eyambako mu mbeera eno bajje mu mataba efune weekola ki webateeka ekira kyetutunuulira nga tuvudde ku ebyo kitutwala ti Uganda tulina ekyaji ekyo ye weekiri edusesef gitwogerako wadde toterekayo mu kaseera kano erina trillion 12 yesinga mu East Africa naye gye ziri sente ezo kyekyebuuzibwako nale bwakyogeddeko kubanga twatuusa bagamba nti sente zaffe trillion wano mu kaseera we mulina otuyambira n'okuyamba Bannayuganda trillion 12 so balina otuyambira sente zaffe n'amaanyi gaffe ge tukoleredde we balina otuyambira we balina otubanga naye omusajja agamba nti nkaddiye sinaweza myaka 45 bangobye ku mulimu ninyina abaana batuuse ku university munyambe wemba mulowooza nti nimba nze kambawo ebbaluwa za university munsasoleyo fees kuba sente zange social security yes kyekitegeeza national social security fund naye tebaagala kiwuliriza olina agamba nti bwemba n'obulwadde okugenda okunzita nveewo lwaki temunyamba ne mumpa sente zange ne bazijanjaba nyinamu amagezi nkyasobola okukola business lwaki teguba musingo banka nempa sente kubanga sente bwe ziba obuuza ekibuuzo ekikulu gyeziri bweba tugamba nti gyeziri lwaki teguba musingo mu banka nenfunayo akasente akatono nentandika okwekolerera ka bizinensi kange kubanga omusingo gwange gyeguli omuntu agenda okweza emyaka 55 ng'ebintu ebisinga amaanyi gagenda gakola ki gakendeera olina kubanga olina byokola teri muntu wa myaka 55 asobola okufuna sente bwagenda kuzoonoona simusuubirayo n'olwekyo kino ekyaji fandi weeri nabo batateekamu ke kaseera baali badde bayambibwa mu nkola eno ebikozesebwa weebiri tuli wano basike batugambye weeks 2 tunaba tukola ki mu period eno weeks 2 nga tezinaba kubanga zijja toli mwavu mutwe gugweki n'olwekyo batugamba nti embeera yonna gy'obeeramu obuzibu tulimu tusobola okubwejjamu tusobola tuliya sente zaagabiddwa n'ogamba RDC omuwadde zino n'ogamba district ogiwadde zino banooba wadde zino kakati ezaki RDC afuna miliyoni 15 ezaki agenda kukola ki ekinnuma ebyo byobuuza byonna twalonda ababaka batukiikirira mu palamenti bebandibadde babuuza ebibuuzo ebyo okusinga gwe tegusuula oba birungi okujjano nga biseera twandibadde tulina abantu abatukiikiridde nga babuuza ebibuuzo ebyo naye ekibagana obibuuza babazibikiremutuuziza bamuwadde emiliyoni z'emmeka agenda kujja gamba eki kati bwe buzibu omanyi obuzibu bannabyafuzi baffe balina siineyo omuntu omu gwe mmanyi musobola okumpabula nga yazimba kalina mu Uganda wano nti sente ezo yazijja mu nguzi nti yava mu ndowooza y'abantu pulezidenti n'amuwa sente n'agagawala nnyo yasinga obugagga egindi nti oba mu kikubo yasinga okusobola taliiyo abantu naddala bavubuka kye tulina okusooka okutegeera teri anoonya sente n'azifuna njagala ntegereke bulungi teri muntu yenna yali anoonyeza sente n'azifuna singa masiikini asinga sente kuba ateeka butezi bwati n'asaba naye sente zonna zivamu ekyo ekintu kyokola ekiyamba abantu omuntu bw'azimba eddwaliro lino abantu bajjamu n'afuna sente bwe kirire ku ssomero n'ebirala byonna nolwekyo abavubuka kyengezako gamba tusomye abantu tusomye ba Mandela tusomye Martin Luther King tusomye banno bonna
tekuli gwe bagamba mbu yali mugagga ndi musajja mu katoliki yesu kristu ekimufuula ow'enjawulo yali tali ku ssente bannaffe abaisiraamu sibuluke bulungi omubaka nabbi muhammad emirembe n'okusasula biire gyali yali si ku ssente suulyangayo nti akwata namba gundi mu bugagga nedda yali ku mulamwa kolerera bantu yensonga lwaki erinnya lijja ti Mandela n'oliwulira nga likyaliwo naye abasinga Mandela obugagga mu South Africa be bangi tedirimu abakoonako kitegeeza si mulamwa noki kyetwagala olwaleero kyekisobola okutereeza byonna kwata buyinza obuyinza bukwatibwe abantu abatayanira kugaggala wabula okuyamba ensi yaabwe okuyamba ensi yaabwe ate okuyamba buli lwaki ate kyekyobugagga ekisinga era kisigalawo ng'oyogerwako byonna kubanga kakati wano mukulu Nyanza bantu beerabira buli esente z'oluguudo gw'oli bulungi batabone bali mu Amerika n'abalala naye abazzukulu nabo gye baliraga ne baneiba mu famire toyinamu bantu bakikulanga ekyo abaana basenga abo n'abalala oyogedde ku kya bodaboda abaana ba bodaboda buli omu aboogerako kyoli aboogerako buli omu bagamba baleeta endwadde simanyi baleeta obutemu obubbi n'ebirala naye wa boda babataddeko masiki bwati noono avuga ng'ataddeko ayawukana atya noono ko driver ono atudde wano noono bali mu motoka emu etambulira muri buli kiseera etambulira omwo noono ali emabega wa driver naye ekibuuzo ekyo nyawukiddemu kubanga owa bodaboda empewo eba nafuga eba efuuwa kubanga gwagenda okuvuga agenda kwambala masiki n'owa boda agenda kwambala masiki tukwatana baawukana batya ne boosibiddemu abali mu SC ono driver no co driver tukwatana n'emabega eriyo omulala distance eyo yenkana kati owa boda nga tewoka wajja ekyokulya omugaanira ki owa boda yawukana atya lubanga olutalo luguddeko ga boda kubanga ekibuuzo ekyo teryagenda kiddamu ate mukulu tegusula mu motoka omukka gutambulira mu motoka naye owa boda omusaabaze omutulula mu mugongo gwoti ekitegeeza omukka gudduka guddawa ate ku misinde emiyitirivu tewali bwenkanya obwenkanya tebuliyo nolwekyo ffe abantu abawansi banneekulira gyange akola omulimu obutonotono ogeza okwebezaawo tugambye ebitundu biringa 80 ku buli 100 yefe abasinga obungi principe eri emu ne bweba bizinensi asingamu shares yasalawo fe abasinga obungi fe abalina okusalawo ekitunyumira fe abasinga obungi baneekolera gyange abantu ababulijjo fe tulina okusalawo fe balina okusalawo nolwekyo totiisibwatiisibwa mu ngeri yonna genda olonde olunaku lulina balutuuse togezaako gamamu akaluluko tekalina kikategeeza kalina kinene kikategeeza tufunye obuzibu kyamaani wano nti abantu bagenda n'atalonda ate n'agamba banzibi tukwatagana gwe kenyi nti wagenze kulonda oluvannyuma ate n'ogamba nti banzibye genda olonde bakabbe bulungi tukitegeere tukwatagana nolwekyo nga maniza yes bo bagezeeko kabba ekyo kitegeerekeke kuba nawe ojja kuba olwanira akaluke wataddemu bwota wakataddemu tofuna bulungi maanyi message nungi nnyo gasituka okusinga okayana nti nno akalu bajja kabba bawakabbe nga ate tewalonze londa akaluka yiike era mu bitundu bwotunya ebitundu ng'ebya Kampala n'ebirala kizibu nnyo okubbiramu akalulu embeera bagiteekawo abantu bakalonda ne kaba kangi ate bwe kaba kangi kazibu bwokuba mupiira omwana n'akuba golo okuva mu senta tolina bw'ogitta ne bw'ogenda kwawe olina okwegendereza kati fe tuli mu opposition oli kwawe refali enkola yo batogitegeera bulungi weewala omupiira okubeera mu bokisi yo gugyemu gukuba eri ate kuba goolo eyite mu makkati buli omu akola eki goolo erabe n'olwekyo kitukola tulina okugenda kuba goolo ng'eri kiriya nga buli omu agiraba amini yabagamba nga bakomplaininga nti batusaliriza nagandi gwe kuba knockout twewewe n'amusitula nolwekyo bana badde bagamba musimanyi tugenda kukuba knockout tetugenda mu bino biri naye nga point eri nti birumaffe fe ababiwulira omanyi ensi erifani bw'obanga yakula bweti enjala bwebanga nze nnuma gwe nga tekuluma tosobola kufuna bulumi nze bwe nnina nze alina okuzukka okukuma esigiri oba okusala amagezi gonna nolwekyo fe abalumwa okubanga nti resources zonna ziri mu bantu abeekolera ebyabwe komaawo data abantu tebalina ogenda kukoma wiiki ejja abantu oyongere okubatabbira sebe otweyanziza nnyo omukulu tegusuulwa otulaze tetuli baavu wabula emitwe gy'abakulembeze baffe baavu
bwe bapakiramu obugagga bwe bayina beerabira ne babeera ne bawukana n'abantu bali wala nnyo n'abantu ba bulijjo n'okubona n'akasembayo mukama wange teri kiyinza kutuukako nga tosazeewo tebakulimba buli kintu kyonna ekikutuukako oba involved naye obutasalawo kitegeeza kusalawo bw'oleka n'otenyigiramu kitegeeza kusalawo era osazeewo kusalawo butasalawo kitegeeza ddala n'olwekyo twenyigiremu tukwatagana tuzuukuke ffenna twenyigiremu oluvannyuma tulabe ekinaavaamu ono omusajja abantu balina omuze ogwesuubirayo ogwa naggamba bwekikwata kuwa boda nga watakisi agamba abo ababoda tukoze eki tubawonye katoyagalire mu kibuga bwekituka kuwa boda nga watakisi agamba ababoda tukoze eki tubawonye naye bujja kukyenkya nga buli omu kikunyiga kijja kutuuka ekiseera bagamba nowekigere tosalawoolina kuba namotoka bweti nebweti ate nga togirina kibuga okyamu kyetutalina kukkiriza mu kiseera kino n'obumu kyetutalina kukkiriza mu kiseera kino kakati bannange abatuwuliriza lowooza n'ebigambo ebyo okujjako nga olwoke tusigaze nga tetumulungudde twaba tulina okufuna amasimu naye obudde olunaku lwa Idi abatulaba balina okugenda ate mukujalako mu bintu ebirala bali tweyanzizza nnyo olwaliro tubadde ne mukulu Sammali tubadde ne mukulu Tegusuula gwe tuyita toli mwavu mutwe gugwe mwavu tubadde ne honabe wa Kayima Nsereko tubadde n'omukyala birungi n'omukulu Tamale okuva mu Luweero gye bazirwanira omukutu guno programu eno twagiteekawo okubeera nga tusindika message eri mu bantu baffe aba informal sector n'ensi yonna okutwaliza wamu ebintu byonna tubi highlightinga ne tubituukako tewali kintu kye tutajja kwogera buli lwa Sunday tubeerawo tusaba mujje nga tukuŋŋaane akasembayo kano keŋŋamba ku bakyala bamaama temwefiirayo mwesulirayo gwa naggamba ebana affe tebitukwatako nze kasita nalidde okitegeera naye ngaomwana banamugoba school fees yasooka okukaba mwami omwana wange bamugobye omwami bwe yamuga nti gunenkiri batuseera omusolo ojja tukole bwe tuti tutwogereko tyaa omusajja atuwadde eddembe oba okitegeera abakyala mufeeyo mutwale obuvunaanyizibwa mumanye nti naffe eggwanga litukakatako nga ki ng'abakyala naye lokodawuni eno ekoze ekinene nnyo okuyigiriza abantu n'okufuna training emala netirala abakyala tuyiga okukolera wonna we tukola ki we tuli n'ebigambo ebyo mwebale nnyo mwebalira eggwanga tumalize bulungi nnyo tukulembere nyabo muliyimba nga twatandise United free for liberty together we always stand. Olutalo ngaluwete tuliyambale ngule olutalo ngaluwete tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda. People power, our power. Masiki banaye tuzifune.